Enkyalero kabadde kayisa nnyo ku nguudo z'enjawulo mu Kampala ng'abayizi okuva matendekero aga waggulu ag'enjawulo nga batwalira Sipiika wa Paalamenti ekiwandiiko ekibayozayoza okuyisa etteeka erwanyisa omukwano ogw'ekifula nnenge. Abayizi okutambula batandikidde ku Bombo Road nga bawerekeddwako poliisi era eno babadde bayimba ennyimba ezisuusuuta Sipiika wa Paalamenti ne Pulezidenti Museveni olw'okussa omukono ku tteeka kw'ossa n'omubaka Asumani Basalirwa eyali leeta. Bano olubadde okutuuka ku Paalamenti bandiziddwa omubaka Basalirwa ku lwa Sipiika. Basalirwa abayizi bano abasabye obutokoma kubawa kiwandiiko kibayozayoza wabula basome etteeka balitegeere era balinnyonnyole abatalitegeera. Basaba mwe abavubuka abali wano olwaleero mutwale obuvunaanyizibwa etteeka mulifune mulyetegereze mulisome mulinnyonnyole naddala bamaama bafe abali eyo bataata bafe abali eyo n'abantu abalala mwe mulina obuvunaanyizibwa ate mulina omukisa nti musomye etteeka liri mu luzungu waliwo abatategeera luzungu naye mwe munaalisoma ne mulitegeera mujja kulinnyonnyola abantu baffe. Basalirwa ategeezezza nga basasanya obugwenyufu bantu bwe bali mu kukozesa omukisa gw'abantu abamu kuba nti tebasobola kusoma okubabuzaabuza ng'etteeka bwe lityoboola eddembe ly'obuntu ekitali kituufu. Mbasaba okulinnyonnyola abantu bonna beezize ndaba abakubaganya ebirowoozo ku tteeka lino kiragira ddala nti tebalisomye n'owulira nga bagamba nti ligenda kutetaaganya okulwanyisa siriimu batulageyo akawaayiro kamu mu tteeka akagamba nti siriimu tetugenda kumulwanyisa ekyo bakikola kagenderere. Amawanga gatisatisobola okuyita kw'etteeka lino bwe kugenda okubazaalira akabasa nga basazaamu visa zaabwe obutaddamu kugenda bweru mu mawanga gano saako obuto wa Uganda buyambi abasekeredde era nategeeza nti bo tebagenda kutiisibwatiisibwa. Abaali balowooza nti lino etteeka lyabasaalirwa oba lya Mwami Museveni oba lya Right Honorable Anita Among'o olwaleero abavubuka bakimenyeewo. Abavubuka bafudde mu universities ez'enjawulo bafudde mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo ekiragira ddala nti baleese wano amaloboozi g'abannayuganda bonna n'abo abagezaako okututeekako obukwakulizo bakimanye nti eno ensonga ya bannayuganda. Tosobola keera kumakya n'ogamba nti viza y'olyo gisazizzaamu bw'oba oyagala kukwogera ku viza sazaamu viza z'abannayuganda bonna kuba lino etteeka lyaleetebwa ku lw'abannayuganda. Bw'ati asaba abayizi okukyalirako ebitebe by'amawanga agawagira omukwano gw'ebikujju okwongera okubategeeza ng'eno Uganda bw'etebikkiririzaamu wabula nga baki kino balina kukikola mu mirembe era nga bagoberedde amateeka. Ekyo njagala kubasaba nti obubaka buno bwe muleese wano olwaleero tebukoma wano mutuukirire n'abalala era njagala bakubiriza nti bino byonna nga mubikola mubeere ba mirembe era mufuume eddembe. Abataagala tteeka lino bayinza okubeegattamu ne bakola effujjo ng'ebigendererwa byagezaako gamba nti twabagamba kuba olwedde waliwo propaganda etambula nti okuva etteeka lino okuyisibwa nti abasiyazi babadde batulugunyizibwa twagala kubuuza baliwa ani gwe batulugunyizza so ekyo bakikola kagenderere mu nteekateeka eyo. Gwe nesakiddwa Paul Mugaba kwa masukulu.